Usi wasoma biota ya gala. Era nacho chitunulire oboli yao. Nawe wenyini tofude yo nyo kuteka mu manyi gali agasembera yo dala. Kubanga n'okunoonya omulimo nagwo mulimo kakati ebintu ebyo n'ebirala bingi nnyo sigena kugamba nti oba kino oba kino oba kiri. Naye tandika obitunuulire oweebuuze kiki ekiŋŋaanya okukola era bwe nteeka mu maanyi genkana ki okusobola okufuna eky'okukola. Ekituufu ojja genda okuvaawo ng'otegedde ensobi ezaakolwa ate ng'ozisalidde n'amagezi. Bwe nti bwe ntandise pulogulaamu y'enkya ya leero World Report Galubindi. So kakati nno ensonga we tuzuukukidde tutandike wiiki empya mu butuufu ng'abasajja abalwanyi b'eggwanga erya Isirayeri bakyekola ekya walugabi. Naye wakati mu kukola ebyo byonna ebyambi ono obusa byakolebwabwe ku kitundu eky'eggaaza olwannanda lw'eggaaza, njagala kukutegeereza nti ekituufu nabo bennyini batuuse ne bakkiriza nti musajja munno bw'akusinza ekigere togiyita njovu. Abasajja bano bakkiriza nti obusajja obufirisuuti obwegattira mu kibinja kya Hamas obw'abalumbagana ng'ennaku z'omwezi musanvu omwezi ogwayita ogwa mukulukusa bitungotungo gwe wamma ogaana birala naye bw'obukweka busobolera ddala okukweka abasibe ne bubakweka ne bubakubuza. Kubanga ekyamazima njagala kubuulira nti eggwanga erya Isirayeri nga liyita mu magye gaalyo ge lyesiga ng'obuvune, ekituufu bakoze buli ekisoboka okulaba nga basaanyawo aba Hamas. Si kyekyokka n'okugezaako okunoonya abawambe Hamas be yawambanga ennaku z'omwezi musanvu. Naye oluvannyuma lw'okukola ebyo byonna mu butuufu tuyinza okwogerera ddala nti omuyiggo gubadde gwa nnamwabukira busa, weewaawo nga gufiiriddemu abantu 1,000,000 naye tegunnavaamu kalungi naddala bwe tudda ku luuyi olw'okunoonya n'okusisinkana abo abaawambibwa. Kakati ennaku zino zonna eggwanga erya Isirayeri era nga liyita mu Isirayeri Defense Forces ne bambega baalyo abakessi kungwa ate nga kw'otadde ne bakomando abazibu ennyo nnyini kitalo beefulubembye baaba omuddwaliro. Nakunyumiza era nzize nkubuulira nti amalwaliro ag'enjawulo gakoleddwako obulumbaganyi wakati mu kaweefube w'eggye lya Isirayeri okunoonya abantu baalyo abali eyo mu 2,400 abaabuzibwawo ku ntandikwa y'olutalo luno. Era okukakana baagenze ku ddwaliro Al-Shifa ng'eyo gye basuubira olw'okuba nti obwambega bwabwe bwabadde bubalaze nti ekifo ekyo mu butuufu we wateekeddwa okuba abawambe. Era ekifo ekyo nga bakinoonyerezaako ne bategeerera ddala nti we wasangibwa enfo ezisinzirwamu aba Hamas okukola obulumbaganyi ku ggwanga erya Isirayeri. Naye njagala kubuulira nakubuulidde wiiki eno wiiki ewedde ng'eggwako nti ebyabadde bizuuliddwayo byabadde bimalamu amaanyi era ng'embeera eyabaddewo yabadde eyungula emmandu ezziga kubanga Isirayeri wakati mu kwewolereza yagenda eyogedde ekigitutteyo nti egenze kunoonya ebisinzirwamu okugikuba, egenda kunoonya abasajja bano we batuula ne bateesa ne bakola ebyambi ono obusa byakolebwabwe ku ggwanga erya Isirayeri ate naddala ekikulu ennyo okunoonya abawambe. Kyokka bwe baavaayo ebintu bye baalagaawo nabikunyumiza wano nti byali tebizaamu maanyi kugambira ddala nti eggye lya Isirayeri ekkese obwenkani ddaawo lyali ligudde ku buntu obwo bwokka nga bwe busobola okutegeeza nti omuyiggo gwabwe amaanyi awo we gaali gakomye. Kakati olunaku lw'eggulo oluvannyuma lw'okuva mu bino byonna abadde mwogezi w'eggye lino erya Isirayeri ye Daniel Hagari yavuddeyo n'ayogera kaate ng'omusezi agula essowaani nti yaakuliirako bantu bange. Ono yabuuliddwa olukiiko lw'amawulire oba olukuŋŋaana lw'amawulire nti mu butuufu buli kye bakoze bakikoze naye balemereddwa okuzuula abantu baabwe abaababulako nga musanvu kyokka nga gye bali abamu ku bo. Naye buli mawulire gonna ge bafunye gabalemeseza ekitegeeza nti obusajja buno gwama busobola okweka empiki bw'aba lucula bugiwerekera mpaka ng'eyingidde gwate buli kimu bakikoze naye kiki ekiremeseddwa. Hagari yategeezezza nti ekituufu obuufu bw'abantu bano bazze babugwamu era ekyamazima kiri nti ebyobukessi byabwe tebyabalimbye awo wansi mu ddwaliro erya Al-Shifa eryalumbibwa gye buvuddeko wiiki eno ewedde obasajja bano we baali naye baabajjawo obujja nti kubanga obutambi bubalaga ng'abantu bano baalikaawo
okubira dalala lwe baba kwata lwe baba wamba mugwange lya Israel yeringa musanvu omwezi ogwe 10 baba tusizawo era obutambi babulaze chokanga tebumatiza baba wakanya akati babulaze ngabulagira dalala ebyakolebwa ku lunaku olwo nga byatandikira ku Al-Shifa era we byaggwera bwe baleeta omunyago gwabwe abagukulu bya bagujja mu Israeli awe baagutuusiza okumanya buno obujulizi bwankukunala waliwo n'omu ku bawambi eyattiddwa mu kitundu ekyo omuwala oligwe n'abagambye gwe bayita Nuwa aba Nuwa yafiira awo Abaisirayeri we baamusanga ne balyoka bamuggyawo nga bategedde nti ddala ono omwana waabwe ddala waabwe bwoya Masiano Nuwa abadde ku ddala lya Kopolo myaka 19 Masiano Nuwa naye ndi ako kamu ku bubonero obwalaga kubanga ne mukatambi baamulaba baamuleeta mulamu chokanti ndowooza baali bamulese mujjanjaba mu ddwaliro lino erya Al-Shifa n'omulala yajja ayiikayiika ensanke nga naye yali mu Israeli naye kituufu babuliddwa we babatadde hagari yayogedde nti newankubadde ono baamuzudde naye bali abalala abali eyo babuliddwa we baamutadde kyokka era akitadde ku basajja abaamazi nti be bateekeddwa okubanga basse omwana muwala ono w'emyaka 19 Masiano Nuwa Masiano be baamusse mu ngeri eŋŋenderere mbu baasoose kumutulugunya okusinziira ku butambi abasajja ba Israeli bwe balina baasoose kumutulugunya ne bamutta mu ngeri ey'okumutta obwongo gye bayita psychological kakati mukazi watu naafa na alusula mwaka na yengo ja kujukira nti abasajja ba Hamas baze bawabula n'okulabula era nga babuulire eggwanga lya Israeli nti ensonga zino bandizi ku tempola omulunya mpuliriza njagala kutegeeza nti Israeli yawalaze empaka neetegeeza nga bwetayinza kutuula n'abasajja bana ba Hamas nti ebasabe mbu bateese mbu kubanga eyina abawambe baabwe kati tujja kulwana okutuuka ku mujaasa asembayo tujja kukuba emmundu mpaka nga buli memba wa Hamas tumukute okutuusa nga tutuuse ku kinyusi ky'ensonga gamba nti okutuusa nga tunoonyeza abantu baffe ne tubanoonya ne tubalaba ekyamazima n'olwaleero ennaku z'omwezi zaali 7 omwezi ogwe 10 kakati balabala munti nga 7 omwezi guno zaawera gwawera omwezi kakati olwaleero tutambula ezizi n'ennaku z'omwezi ziri 20 ekitegeeza nti tutambula kugenda okuweza emyezi 2 nga Israeli terabye bantu baayo ekitatera kuba kya bulijjo emirundi mingi zigaye nti enfunda eziwerako ddala abatujju n'ababi ab'engeri ezitali zimu naye nga n'okusingira ddala banabayizi abapalestayini batera okukyenyigiramu ne bawamba abaisirayeri naye ebbanga lye batutte olwaleero lyerimu ku mirundi emitono egyasembyeyo okubanga miwanvu ku fujjo n'amaanyi g'eggwanga erya Israeli ge batera okukozesa mu nsonga ezifaanana nga zino ez'okununula abawambe tekitera kubaawo abawambe ne bagendera ddala ebbanga eryenkanankananga lino kubanga Israeli yawakaneza watuyo neetegeeza nti teziwera ennaku nnyingi ng'abasibe ebazudde naye abadde mwogezi nkubuulidde Hagari Danieli spokesperson yayogedde nti amazima ga Katonda obusajja bukweka obusajja butukwesa abantu baffe kakati mu mbeera eyo njagala kukutegeeza nti kino kibasusseeko kyokka bakyawera nkubuulidde nti guno gwe gumu ku mirundi emitono ojja kujjukira mu Uganda wano abasajja era baali ba Palestine awo abatujju abagenderera okulwanirira eggwanga erya Palestine mu nsonga zonna omanye ensonga za Palestine n'eggwanga erya Israeli tezitandise leero dirayo ddala emabega mu 1948 ensonga zino lwe zaatandiikiriza abasajja abazungu abo abangereza lwakubakati bagenze bakyejjamu obaoliawo okutwaliza awamu naye abo be baatandikira ddala ensonga gw'oyinza okulowooza nti Amerika naye Amerika yawerekera buwerekezi kyokka ne bagikirekera olwaleero olabanga ne Bungereza ekiri ebbali nga Amerika yeekiri wakati ddala naye nga mu ntandikwa yaayo mu 1948 Bungereza yeyasitula abasajja bano Abaisirayeri nejje batuuma awo webali mu kulwanira n'eggwanga erya Palestine kakati okuviira ddala emabega eyo ensonga zino gye zize ziva n'abasajja bano Abapalestine Abafirisuuti omuli n'Abahamazi bano mu ngeri yatakulekera naawe tokulekera ennyanja ekutuumira nabo bazze beeziziba kakati bwe gutyo bwe gwali mu 1976 mu operation gye bayita Entebbe Raid abalala bagiyita Thunderbolt
oyinza okujiita operation Entebbe, waliwo n'abajiita operation Yanatani. Yanatani ono ye yali omuduumizi w'ekikwekweto kino kye bayita operation Entebbe oba Entebbe raid. Ono nno ekyewuunyisa yali musajja mukambwe komando ye yali aduumidde naye nga muganda wa prime minister ono aliko Benjamin Netanyahu. Kakati ky'ovola abantu bagiyita operation Yonatani. Yonatani ono komando yagifiiramu wano mu Uganda yalusuula mwaka ba naye kye njagala okulaga simbozi yonneeyo nti abasajja bano okumanya bakambwe bazibu bajjanga abasajja abapalestine beekobaanye n'abajamani nebekobaana n'omugenzi Idi Amin yali president wa wano mu Uganda olw'okuba naye yali musajja mu Isiramu ng'alwanirako abapalestine abaggwa mu nzikiriza y'ekiyisiramu ne bawamba abasajja abayisirayeri n'abakazi abawerera ddala ebikumi ebiwerera ddala nga bibiri n'okusoba ne babaleeta Entebbe awo mwaka gwa 1976 nkubuulidde operation Yonatani giyite Entebbe raid ennyonyi yali ya Bufalansa munnange eno bagikutte bajirese okujugubya gubya enyonye yali eva eterevivi egenda yiyo Bufaransa bajiwambye okakana yiyo bajitute mugwanga lya Libya eyo bajikukumye yenywe ku mafuta olwagisimbuleyo bajireta buterevu mugwanga erya Uganda ku kisaawe awe Entebbe sawe kya twawo Entebbe awo munnange olunaku lwakya lumu nerucho olwokubiri lugenda okukyo olunaku olwokusatu nga abayisirayeri bagubye gubye kilometers 1,405 zeziriwo okuva wano okutuuka mu ggwanga erya Isirayeri nga batuuse wano bataka baakola bye baakola abajasi ba Ameri ba Uganda bonna baggwawo kyenkana kati nibatwaliremu ne president Idi Amin kubanga teyaggwanga kwewuuba ku kisaawe Entebbe nga yafuuse omukubiriza w'ensonga ezo amanya ajja kukkaanyisa abasajja abayisirayeri bajje bateeseganye n'abafirisuuti bano abaali bawambye gattako n'abajamani mu mbeera eyo bali bata abasibe baabano ne bano balyoke babakwase bali n'ensonga endala nkuyanja ezaali zigendereddwamu okuwamba abasibe abo naye ku mulundi ogwo obutafaanana nga guno gwe nkugaye nti ejje lya Isirayeri limaze ne likkiriza nti abasajja bana ba amazi simere matooke kulya kyabatwalire sawa mbale bubazi bweziti okuva mu Isirayeri okutuuka wano okukakana nga abasibe baabwe babatutte nga n'abafuddeko babalira ku ngalo n'amagye ga Isirayeri gafiirwayo kapiteni ono n'abalala bana abaafiira mu njega eyo. Kakati olwaleero njagala kulaga nti ebyo tebifaananye nga bwe byali luli kubanga luli mu butuufu ensonga abasajja abawambi z'abalemerera ne bakisuulawo nga kibookyezza naye ku mulundi guno teebereza okuva nnaku z'omwezi nga 7 okutuuka olwaleero aga Katonda kiba kiragira ddala eggwanga erya Isirayeri nti lirina engeri gye liddiridde mu by'obukessi bwalyo bwe libanga ekituufu liraga nti liraba we bali naye ne litabalaba abatunuulizi b'ensonga bagamba nti omulundi guno anaabuuse ebbanga ne litambula bwe lityo nga amosadi eyegwanga erya Isirayeri ne bakomando baayo tebannaba kuzuula basibe abasibe abenkaniddaawo bungi kyokka nga bulijjo obadde ojja ogamba abantu nti abaamaazi tebalina kye bayinza kukolako era bulijjo obadde obafutiza kale newankubadde obasse bantu batuuseeyo mu 1,300 naye ekituufu baabasibe tebannaba kukubwako kya mulubaale ate obusajja bukonedde ddala bulemedde ku kye bwayogera nti tuyina kumala kuteesa kyokka okuteesa naawe Isirayeri abasibe bo oyina kubanga osoose n'osiriikiriza emmundu kakati kuno okwekaniikirira ng'obukamula kwete eggwanga erya Isirayeri kwe libadde kubadde kwetulumbiza n'okugezaako okulaga nti lyo lyamaanyi teriyinza kuteesa n'abasajja bano kakati embeera yeeyo naye nga waabaddewo essuubi nti waakiri mu kuteesaganya okubadde kujja kubaawo musikulu ensonga enegwe eggwanga lya kata prime minister yabadde ayogedde nti waakiri olunaku lwajjo waabaddewo essuubi nti mu nteeseganya ezibaddewo waakiri lwandibadde wabaawo abawererako ddala nga baawambwa abandirabise naye wa twabaakobotokedde busa era twalindiridde wano neerabukedde sikugambye oba sirabyeko walaga nti waliwo Isirayeri weepondookedde ete obeka ekkiriza eteese oba amaazi nti ekkiriza okubaako beeta mwabo ababadde bawambiddwa kakati Isirayeri era mu kwetulumbiza eyogedde nti ekituufu ekakasiza ddala mazima nti wansi w'eddwaliro lino Al-Shifa
we watu de insibuko ye chibondo obe chibondo chaba hamazi wano okumanyambo obujuli zibabu ina bawandi isenga bala gebi fana nye bilaga ntibagude kumpuku jite mikwesese ejiri wansi wedua lireryo ntibagude kumkwesese nga bugubala bala muu guva wano no kutuka tugeze emitala mali ya buboku tekulwe masaka kilomita zinga 5.5 bwogena ngo ogoba bwotu olugudo olwe masaka olutambula kawo kakati era ne bakizuula nti obuwanvu bwalwo ngo kirira wansi zilisi mitazi kilomitazi 5.5 naye boba okiride wansi zili mitazi 10 ze futi nga 30 okuka wansi kulukusi nti ezo zibalagide ddala nti omugaso gweddwaliro lino elya Al-Shifa basajja bana baamazi bali eyambisa okukola bye bakola kyokka abatunuulizi b'ensonga zino ne baga nti Israeli twala eri ekyejo n'obukuusa obuliddwa by'oyinza okulaga oba gw'obadde tokimanyi nti abasajja bano emikwesese bwe mwabalemesa okutambula nga bwe balina okutambula mwe batambulira kati buli w'onoosanga omukwesese ngoga nti awo we wali ekibondo eyo ye headquarter ey'abasajja b'amazi kati oba ebintu bibalemye okuzuula nga bwe mbadde mwewagawaga mubireke mubiveeko obusajja bwabasinze ensumika bubasingidde ddala kano toyinza kuvaayo n'osukumbiza ng'ojjawo eyogeza yogeza nti tuzudde ekibondo kyabwe mwagenda okutulaga bano be bawakanya enteekateeka eno be bagiwakanyiza ddala kandi mugenza okutulaga ebbanga lyonna nti abantu bano mubayina bwe bansolo mugikutte ku bwoya nga mukakasa ekifo ekyo biki bye mwatulaga nga muvuddeyo abantu be boogera kakati era mwana tubigenze okugwa bwe bityo nga bannansi mu ggwanga erya Isirayiri bongedde okweri omuguju olw'abantu baabwe abaawambibwa bazze babuulira Netanyahu ng'akinagguka ng'akuba ekitaliibwa nga n'okubanyega tabanyega kye kisinza okuleetera okwekalakaasa nti gavumenti teyina kyevaayo kubuulira bannansi abaawambwako abantu baabwe wabula yeefuukidde kyesirikidde muzigo mu ttimpa tefaayo nti kubanga bo tebayinaamu bantu kati abantu baavuddeyo lunaku lwa jjo ne beekalakaasa ne baga nti abange oba kuteesa oba si kuteesa oba amazi yatukuba oba teyatukuba feche twagala gavumenti ya Benjamin Netanyahu komyawo abantu baffe bazze bali baffe si babo kola buli ekisoboka weekend egenda okugwako ng'abantu baffe bakomyewo tubeetaaga oba misano bakiro oba bafu oba balamu ffe tubaagala titumanyi mbeera gye balimu kyokka ggwe oli mukuga nti kwolwane n'obusajja tebukusinza omwezi mulamba tugenda mu myezi ebiri tewaliiwo kyokka nga n'ensonga eyaleetera buno era bulagajja buubwo olinganga kyannyanja Netanyahu kisula mu mazzi naye baaba kiwunya okufa obufi kakali naawe yenkolayo ky'oba okola twagala abantu baffe kakati paliamenti ya Isirayeri erabye guli gutyo neeteesa olwaleero sinnaku z'omwezi abiri egambye abantu bonna abaawambwako abantu baabwe oba abayina abawambe nga babayinako oluganda bagenda kusisinkana paliamenti olwaleero etera vivyawo gwe mulundi ogusookedde ddala gavumenti okuvaayo mu ngeri eno omanyi munnange ebintu by'amawanga agamu osookeddwa kusooka kwekalakaasa kati ati okwekalakaasa kw'abantu kulaze nti waliwo ekitali kituufu waliwo ensonga babayise mu paliamenti bagende babeeko bye babategeeza bagende babeeko bye boogerezeganya bababuulire naye nga Benjamin Netanyahu naye yadde ayogedde olunaku lw'eggulo nti ekituufu kiri nti naye ali wamu nabo era naye ayagala abantu bano badde era agenda kukola buli ekisoboka okulaba nti abazza abantu kye bali mu kuwakanya nti tekisoboka olaba okisirikidde omwezi mulamba tugenda myezi ebiri kitegeeza toyinaawo kyakukola mu butuufu Benjamin Netanyahu ono naye asobeddwa eka ne mu kibira weewaawo nga ye mukulembeze w'eggwanga lino naye abantu bamufuukidde ekyambika anti abangi kubo bamugamba alekulire kubanga omugaso gwe mutono olaba yabaleka n'atuuka okuba ku by'obwenkani ddaawo kaakati ate aviiriddeko abantu baabwe okufa kubanga ab'amazzi bazze balabula nti Benjamin Netanyahu n'amajeege gye banaakoma okwereegerera ng'obukamula kwete gye bagenda okukoma okutta abantu baabwe baba amazzi ne bwe banaaba tebabasse bano bagenda kubettira kubanga bafaga kubagafula buli we basanga we bakuba ekituufu njagala kutegeeza nti abantu abaakafa mu Gaza baweredde ddala omutwalo ogumu mu 13 n'okusoba kaakati abo mu bo muteekeddwa okubaamu waakiri abamu ku basibe abaawambibwa wadde nga Benjamin Netanyahu n'ejjerye bo balowooza nti batta bafirisuuti bokka naye kyangu nnyo okusanga nga n'abangi kuba baawambwa
bali mwogo mugendo mweche chuwendo Benjamin Netanyahu n'abasajja be kyebazze bakola entakira kakati munnangi awe bityo bwebisuze nehenga negwange lya America yongedde okusukira okulage gwange lya Israel nti ebikolebwa bino bibinyera biswaza kakati katulinde kumunja mpuliriza wiki eno bwenabeera olonno tulyoke tumanye nti obaba n'abatawo bate babate kyokkane bwe banabate babatadde lw'olutalo lukyagendera ddala mu maaso kubanga Isirayeli ne wankubadde nga bagiragira etese naye ebigambo ekyabikutte bwetyo katulinde ekinava mu Parliament nga basisinkanye abantu ababulwako abantu baabwe kye banaabagamba naye ng'ekituufu n'amagye geekwasa abasajja bano awe batudde awo we wali n'abasawo kye baliko bewakana bwewakanye naye bamanye ekigenda mu maaso abali mu ddwaliro eryo erya Al-Shifa kakati bwe byabadde biri bwe bityo ejje lya Isirayeri kye lyakoze kwe kukwata obwana buno obwazaalibwa tebutuuse nakubuulira nti olutalo luno luviiriddeko abakazi bangi okuvaamu embuto n'okuzaala abaana abatatuuse wakati mu kubazaala amalwaliro gaba gayina bakuumira muze bayita incubators ebyo ebibayi ebitereka abaana ne bafuna akabugumu okutuusa lwe baweramu olunywa nkoko naye Isirayeri bwe yalabye biri bwe bityo n'ebakyusa kyokka ne gye yabakyusiriza njagala kutegeeza nti nayo bategeezeddwa okusinziira ku World Health Organization yetegeezezza nti nayo bagenda kufiirayo kubanga embeera ebaliko si ye yesaanidde okubeeramu abaana abato abali ku mutendera ogwo kakati Isirayeri bikyagisobedde abantu bagitunuulidde ensi yonna egitunuulira weewaawo ng'abagiwagira weebali naye n'abatagiwagira bongedde okusimba n'okufunga ekyonga okulaba nga wabaawo ekikolebwa katulindirire wiiki eno naye nga njagala kukutegeeza nti omuyiggo newankubadde Isirayeri yeebuze n'ebuna buli wamu naye gukyali gwa nnamwabukira busookuleka okutta abasajja nti wano basebwe abati bali basebwe bati naye tewali kinene kya nnyo Isirayeri kye yatuusizzaako gye lyayo kye lyagituusizzaako nga bwe gwafaanana mu Uganda nti ennaku nkugayi zaali mbale lumu bbiri ssatu mwana tune bawamba ne bajja ne bano n'abantu baabwe ne babazaayo nakati bakyali eyo bajjukira ebyaliwo mu Uganda era Isirayeri eyo Benjamin Netanyahu oyo bwomubuulira ku Idi Amin akubuulira nti omusajja oyo teyali mwangu Idi Amin bamwasimula bugolo newankubadde nga basobola okutta abajaasi be n'ennyonyize ne bazikuba eza miigi ez'enjawulo ne bazikuba naye era waakiri yabazinya oluguje n'abasitula okubajja mu ggwanga eyo ng'akwesa abayudaaya wano kakati tujja kutandikira awo ku ssaawa 7:15